Nkwaniriza ku lutimbe lwa UBC. Kano ke kadde kennyini akalipoota y'embeera y'obudde okuva mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku by'embeera y'obudde. Omwanjuzi Agnes Nalukwago. Enkuba ekendeddemuko okutonnya mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu era ng'okusinziira ku alipoota yaffe gye tufunye olwaleero tulaba nti Kabale yokka ye yafunye enkuba nga yawezezza milimita 5.9. Bwe tulaba ku kifaananyi kya Ssemugenze ekyakubiddwa ku ggwanga lyaffe tulaba nti ebitundu ebyo ebiri ku mbalama z'ennyanja Nalubaale ssaako n'ebyo eby'omu bukiikaddyo omusana gwase nga egukubakubamu nga mwetobeseemu n'ekifu, olwo ewasigadde omusana ne gwemimula nga mwetobeseemu n'ekifu. Kino nno kiviiridde ku sseruwandula mpewo ali ku guyanja Atlantic ssaako n'omugongo gw'obuzito bw'empewo oguli ku sseguyanja Buyindi nga zeeyongedde okunafuwa ekiviiriddeko omukubo gw'enkuba okusenvula ne gudda mu bukiikaddyo bwa ssemazinga Afrika ssaako ne sseruwandula mpewo ali mu bukiikakkono nga zisasindika empewo enkalu ng'eyita mu ddungu lya Sahara okwolekera eggwanga lyaffe ekiviiriddeko omusana okwememula nga mwetobeseemu n'ekifu. Enkya ku makya tusuubira okutandika olunaku n'omusana okwaka nga egukubakuba mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi, wabula ate ebitundu ebyo ebya bukiikakkono ssaako n'ebyo eby'omu masekkati tubisuubira omusana okwememula. Olweggulo tusuubira omusana okwaka nga egukubakuba mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi, wabula ate mu nsozi ez'e Kabale tusuubira okufuna oluwandagirize nga n'ebbugumu lijja tuukira ddala ku Celsius 26. Eyo mu Kotido tusuubira ebbugumu okutuukira ddala ku Celsius 33, so nga ate ku mbalama z'ennyanja Nalubaale tusuubira ebbugumu okutuukira ddala ku Celsius 29. Ebibuga bya Ssemazinga Africa, ekibuga nga Addis Ababa, Kigali, Nairobi ssaako ne Pretoria tubisuubira okufuna oluwandagirize so nga ate mu Lagos tusuubira omusana okwememula era nga n'ebbugumu lijja tuukira ddala ku Celsius 29. Ebibuga ebirala mu nsi, ekibuga nga Dubai tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubakubamu so nga ate mu Beijing ne London tusuubira omusana okusiibira ddala nga gwememula nga n'ebbugumu lijja tuukira ddala ku Celsius 9 eyo mu London, so nga ate mu Paris ne Washington tusuubira obudde okuba obw'ekiddedde. Okufuna ebisingako awo bisange ku mutimbagano gw'ekitongole kyaffe nga egulambikiddwa ku lutimbe lwa TV yo. Sigadde ndi Agnes Nalukwago, weeraba.